Mukujaguza amatikkira g'omutanda ag'omulundi ogwasatu agayindidde mu lubiri e Mmengo mubaddemu okwogera okw'enjawulo nga Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yeebazizza bakatikkiro abaawummula abalangira n'abambejja wamu n'abataka abakola obutaweera okuzzaawo Obuganda. Mukuumaddamula era yeebazizza omutanda olw'okutumbula ebyobuwangwa n'ennono wamu n'okubangawo enkulaakulana ez'enjawulo eziyambye abantu be wamu n'okulwanirira eddembe ly'obuntu n'enteekateeka endala nnyingi. Oluganda lutuuse ne mu tterekero lya kampuni kanoonya Google ne luweerezebwamu n'omupiira gw'ekikopo ky'ensi yonna nga bwe twalaba ekata. Obutonde bw'ensi bufumbya Ganda nabwo abufubyeko newankubadde tulaba abaagala okubusaanyaawo. Mu bbanga lino lyonna Ssaabataka alwaniridde omuntu wa bulijjo ate n'eddembe ly'obuntu. Katikkiro wano asabidde Obuganda okulekeraawo okwekubagiza n'okukola ebyo Kabaka by'azze abalagira wamu n'okunyweza Ssemasoonga ettaano eza Buganda. Tukomeze ddala okwekubagiza wadde tulina ebitusoomooza. Tetusaana kwekubagiza kubanga kitaffe mwali kitaffe wuuno ku Namulondo. Tunyweze ensonga za Buganda Ssemasoonga ettaano ezo zezumbamba kye twagala kyetukkirizaamu kyetuluubirira zezumbaumba ebyaffe okunyweza okukuuma n'okutaasa Namulondo okugaba n'obuyinza mu ngoye ya federo okukuuma ettaka n'ensalo za Buganda okukola obutaweera kutumbula ebyenjigiriza ebyobulamu ebitone n'okugoba obwavu ate n'okubeera obumu. Owoomu mbuga era alambululidde Obuganda enteekateeka ez'enjawulo Masomoogi zazzaabangawo okusobola okuzza Buganda ku ntikko omuli okutandikawo ebitongole by'Obwakabaka eby'enjawulo ebyongedde okukulaakulanya abantu be wamu n'okuwa abavubuka emirimu. Sebuufu bwango yatandikawo ebyaffe board oluvannyuma yafuuka Buganda Land Board okulabirira ettaka ly'Obwakabaka. Ndowooza amayumba agaazimbiddwa e Ssentema n'ekigo mwagalabye. Mu 1996 era omutanda yatondawo Bukabeef abeenyigidde mu kaweefube w'omwanyi terimba Bukabeef mugimanyi bulungi. Mu 1999 Ssegwanga yatandika ebyenjigiriza mu ngeri ey'omuggundu n'azzaawo Lubiri High School wano gye tuli n'atandika Buganda Royal Institute of Business and Technical Education ate mu 2007 n'atandika Muteesa the First Royal University kati yaweereddwa kyapa. Ebitongole bino biwadde abavubuka emirimu bituusizza obuweereza mu bantu era Obwakabaka ne butegeerekeka. Ebitongole bino bisasula omusolo era bifuuse ettaala ya Buganda mu myaka asatu egyakayita. Oluvannyuma Katikkiro yanjulidde omutanda amakula ag'enjawulo agamutoneddwa abantu be omubadde n'ensimbi enkalu wamu n'ago agavudde mu bavujjiriza abakulu aba kampuni y'ebyempuliziganya eya Airtel. Leero tuli basanyufu nnyo okubeera nga tujaguza emyaka 27 okuva Ssaabasajja atoola ku Namulondo y'abajjajjaabe nga Airtel tubasanyufu okubeera nga tutambudde ne Buganda emyaka bbanga eno byonna nga tuyozaayoza Buganda bwonna tuyozaayoza Ssaabasajja tuuka ku Matikkira ag'omulundi asatu ag'omwaka saa Mukama Katonda akume Ssaabasajja. Abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwabwe omutaka Augustine Kizito Mutumba
bebaziza kabaka olw'omulamwa gwa Matikkira gano gwe yasiima ogugamba nti tuwagire ebika byaffe tunyweze Nnamulondo. Bwatyo n'ategeeza ng'ebika bwe bikuumye ennono n'obuwangwa wamu n'empisa ezaali zisesetuse mu Buganda. Ebika omukulembeze w'abajjajja abakulu b'obusolya bikola kuteebalira okukuuma okunyweza n'okutaasa Nnamulondo. Okuyita mu lukiiko lw'abataka abakulu b'obusolya omukulembeze w'abasaabataka Ssaabasajja Ssaabalongo ebika bikuumye ennono obuwangwa obulombolombo n'empisa ezimu ku zo ezaali zisensetuse zongedde okusibwa okunywera n'okusibwa mu kyapa ky'obuwandiike okwewala abanoonyeza ebyabwe okubuzaabuza abantu baffe. Bwati omutaka Nnamwama agamba nti Amatikkira gano gatambulidde ku masiga asatu ag'Obuganda era nga bakola butaweera okulaba nga banunula ebika ebyali byasibwa mu biseera by'abafuzi b'amatwale. Babayimbi ab'enjawulo omubadde Palaso, Dr. Hilderman, bongedde okuyimbira abantu b'Omutanda ekikyamudde abantu ababadde beetabye ku mukolo guno. Bano nabo tekibamalidde ne babinuka amasejjere era ng'Amatikkira gano tegasosodde muntu yenna nga geetabiddwako abayizi b'amasomero, abantu ba Kabaka ababadde banekaanekanye mu ngoye ez'enjawulo wamu n'abazungu. Karona Kibuule, Paul Mugaba be babaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.